katonda lwaki nyigiza okutuuka bwe nti mbeera ki eno mumpisa mazima ddala mazima nodda ewaka nga buli kimu kitunuulidde ggwe nodda ewaka emiggo girinze ggwe nodda ewaka kwegamba nga buli kimu buli kimu nga era ggwe oyina okikola mazima ddala baŋŋaana okukola baŋŋaana okukola omukazi yaŋŋaana okukola kale sigaanye wadde bampasa na mukazi wange mwagala nnyo kubanga alina ssente nebyankolera byonna mbisiima naye empisa gyompisaamu si nnungi empisa gyompisaamu si nnungi naye kale ndaba omumpi ompita kacupa kabutwa anti kati kyengezaako okugamba nkitegeera nze mange azaalira ddala yamala omwaka gumu ng'afumbiddwa emirundi emeka 20 abasajja 20 mu mwaka gutya omwaka gumu abasajja meka 20 ate ng'azadde abaana 19 ng'omusajja omu yatazaala ng'ali awo atagalira mu bufumba ati adeeraddeeraokuyita kutagala afumbira abasajja 20 kuba okutaga kwe okutagala kwouli omubufumbobumanyirivu bumanyirivu bumanyirivu omuki bumanyirivu alemereddwa omu nagenda n'azaala muokubiri okusatu mpaka 20 omanyi ki ekyamutwala ku mulala kitegeeza mmwe beyasooka okuaamubakyala mwali bisirusirwanonyeyabagezigezi ewaka ffe ewaffe twalina nga ebintu ebimu nga buli musajja abivunaanyizibwako buli taata waffe abivunaanyizibwako ekikopo waliwo taata eyali aleeta ebikopo n'amasowaani nabiki n'amabaafu kati newabaawo taata nga yatuleetera buleetezi mmere newabaawo taata ng'agula neeti zakubulira n'asalawo bonna abafumbi kyokulaba twagaggawala zansanga busanzi nalinnya emmotoka nga mmanyi nzira ggulu n'ensuula wali eri mu kireka kati nenesanga nga nkola nga samba boy naye nga kyenkugamba bumanyirivu bwamaanibumanyirivu maama okuzaala mubasajja 20 anti nokolanga samba boy kyengezaako okugamba ndabye bingi mukadde byeyayitamu era kati bakampa guleedi mu samba boy naye nga bayirawo kati omukyalo oyo okusinziira byonyinyonyoddemu okusooka embeera kiki ekisinga okunyigiriza gyali webale nnyo ekisinga okunyigiriza eri mukazi wange ono gwenkugambyeko nalujja yonalujjaoya obuzibu bwe musanzeemu mukyala mulungi namuwasa mwagala naye ddalete nyina byemisinga ebimu nganza omusajja olabaobuvunanyizibwa olaba ndowooza kyengezaako okugamba maama naye yalina omusajja ddaleeti yalina omusajja ddaleeti naye era amakulu nafunawo kati ndowooza olaba amagezi g'obufumbo olina ganneebuuzaako okuba omuto sebo omuto gyamanyi enkuba gyekolaki si kukyanga basajja amagezi genkuwa maama geyakola okuba successful wulira omukyala tadda waka mubuddegwe wamuwasa oba yeyakwasa nze eno bode olaba esobola okufumbirwa omukyala nze mpasa nze namuwasa nze omanyi engeri gyengenda keeyo nenvaako munsi eno muva bulaaya cwingicwingi eyo ngendasakulaga juzi nalaga wanagaana omukono nvamba nva mu nyonyi omanyiawulira gundi aŋamba mwakona nemirawebale nnyo kati eri waliyo ate ensi endala kale kaibanga kati engeri gyoli muva bulaaya omanyi muva bulaaya mulina obuzibu bumu temutegeera bakazi be uganda omukazi oyo osobola omundeetera nendaba embeera ze nemukuterereza mu obamuntereza
oyagala mutereza muti aha je chirundi yalo mutereze bakugamba asobola okudda amangu mubudde mba njagala kufumbira ko kamera sikafuna kachi ayineza ngatereza omanyi netaga nenkuwa amagezi nga magezi gakwatagana n'omukyala gwenda bako omukyala kikaaki mumyufu muddugavu muwanvu mumbi nyinza okuwa amagezi nga ate gakabakyala bampi ate nga nze nkuwadde nkuwadde gamuwanvu byonna bibina kati omundeetera ddi omundeetera ddi oyagala buuka ogenda kubuuka mumaleyo bbanga ki nyinza nokireka mu nyumba Kuzanjisa nuko takumuleta nemuleka mu nyumba. Echo kirungi. Oba munansuku. Echo kirungi. Temunsuku. Ndeka mu nyumba naye. Onogenda okuddanga ateredde. Ngateredde. Bwaba kusumbuwa ngecho budde kye kiganye muwe ku butwa bwe mese. Ku butwa bwe mese. Ebo. Obuchi. Obutwa bwe mese. Dagala dungi nnyo ku muntu eye balira dagala natakunga. Ngate muntu apa magezi. Obutwa bwe mese ngatamuchi. Obutwa bwe mese ngatamuchi. Ofuna juice. Nalaba mama akoze saachi, nalaba mama akoze saachi. Nenyo kwa ya tukoze saa? Unotate ya lita zara kwa ya buwa. Nazara. Nazara. Na ya sajabu ina magezi. Kwa ya akoze saachi. Ya teka mwa mazigechi sasi. Na teka mwa nagechi kolo koma. Na agato nya mwuchi sasi mungu na kanyukua geto nya. Agechi sasi. Ya tichembanyi. Bagedira. Kana mazigechi dira agechi sasi. Bagedira. Kati naga yu wamu. Nalaba akwata ni kumusulo kwa dadi. Nabisa bwana nzenge. Nenda, kati chimara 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 nenda ku chimara. Kati ngirijo mpadde magezi a go ku damangu. Nze ngenda muleka mu nyumba emyaka 5 mu mugendo okunsubwa. Ye, ndasanga atedde ngai. Kigenda kuleka. Kigenda kuyamba. Kigenda kuyamba. Kukwata mwana no mutwala mu dwaliro ngateli basawo. Kati oyagala muleke wonga ku musawo. Muleke we waka ongambe buli sawa mwenda gendo mukoleke emikolo. Mwenda kwati. Ejo kumutereza nga kino kumubulirira. Omwami bwakola bwati bamukola batya. Omwami bwakola bwati bamukola batya. Olina okusembeza. Ekyo tikirina mbuzi. Sikyagenze bulali. Mulete. Mutereza wendi naye waba wese. Ekyetagisa. Nze kenyini. Nze kenyini. Kalina kiracyo neetaaza. Bwe muletanga nvaawo ng'omutereza. Ogenda okumuzza. Nga kalibo bo tachadda leti naye njagala nsooka ekizuula nga watwala amahale nagawayo omanyi mwana nina okukola Nabaneta kanyino kene kama omukazi mukulekede mutereze nino kubuka mugenda mutereze zenga mbadde nsanga mutereze mukuchikubyachi kubyo kumondekera sijja musogenda sijja musogenda kuma anankolera business eyachi iyo kolera munemba mwasanga njya bukolera njya kolera business nga komyo Chitelezi mbino kusa sulamu echi. Kani ndi nkolimu. Ubudde kukenzi. Ila wababeta agamu temba nabudde. Kani. Temba nabudde.